Haruna mubiru naye yeetabye wamu n'aba celebrities abenjawulo abaze okukungubagira okufa kw'omugenzi kato lubwama. Sebo, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Nga kitalo nnyo ekya anko kato. Kitalo nnyo sebo, kitalo dala. Okufa kukusanze ludda okufa kw'omugenzi amaliga kusanze ludda. Okufa kwansanze waka nabade ku H&M restaurant machindi awo. Zode sawa nga musanvu misacho yankubidde ngamba anko katafudde. So naganda za tuye chokola tulabenga tugenda mbwangu. Organizing every chintu kuba ffe tuli bantu bakulu kati tweyise kisajja kikulu. Era twasitukiddemu okuva jjo sina bakwe bakako wadde. So kati nze ndi mu department y'emmere. Naye nga kitalo nnyo twasaaliddwa nnyo omukwano gwaffe, ticha waffe. Omuwawe kugamba mu buli mbeera tumusaaliddwa. Yes. Kitalo nnyo kitalo nnyo. Omulabi mawulire kigoyinza muwa ku mugenzi oba ekifaananyi kyabadde tamumanyiiko kubanga kati mwe musinga okuwangala naye okumala ebbanga. Kiki oyinza okubuulira omulabi? Naye anko kato ku ssaawa eno agamba ntamumanyi aba alimba. Kato lubwama yabeerawo aluddewo nti kato lubwama mamu ku bannannyini Diamond Assemble, Diamond Production, yazanyako bidugu. Azanya mizanyo mingi nyo. Sola kungamba kiba kizibu lyaba simanyi naye nga Shomayandi mubufo wo chemba dengezako kubuza engeri gyabaleze kati ngagwe ayajja n'omusanga. Atuleze bulungi kubanga nze nakola ko mu Diamond Production nga naye okugenda ku stage ankato bela kumala kubera trendy nti bojango manyi kuzina nga bano bafina ba bashakira ba Uganda bajanga bazina abashakira bafina masanyalazi niko sawe we batu katem Diamond ate bayimba kugamba teyabira ngao ngamba akubeza mukuzina kokka ngo inokole ebintu nga bisatu ebikubezaawo ebiwerako so yatubangula nga yatugaziya ngo obwongo buli sawa. Yes. Family y'omugenzi message kijyogirekera nkuguma na kumanya nti Allah yagaba atera ya jao inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kati nawe kenyeni webulirire kwebulira kano kadde kakwebulira ogamenti lero lwa ankato encha lwange mushitegera no sobolo okola ebyo bichi byono notereza emirimu jo ejo ku dunia ne kwahera kati ebyo dunia bigweddewo kati asigadde emirimu je mirungi wakati we ni Allah we na ye kusawe enu anko kato akusabirwa nnyo wanga buli omwayogera kike na ye nabo mbawayo akagamba nti at least bafuniyo chance oba bafuniyo omukisa ogw'okulowooza kusonyiwa ye byonna anko kato bye yali yabasobezza nti kusawe enu ali mu mbeera ya kazigizigi asinkanye Allah we na ye kikyagenda omugamba kati buli omwogerako bambi obubi obo koze bubi. Kakati nkulabye gwa igwo omukubali mu Entekateka okulaba ngo oli muketalo kitegeeza ngo olina ku programu engazi ekwata ku programu y'okuwerekera omugenzi paka wetunamutwala okumuziika. Tumenyere muko omulabi ategeere ki ekiddako asobole okumanya wawaagwa. Omulabi ankato lubwama ono yalama n'agamba alina okumala ennaku musanvu nga tebamuziikanga basobozesa okulinda mba abaana be famire ye eri ebweru okusobola omuziikako omukubakeriseva nyuma n'agamba abamukubiranga myuziki ennyimba ze baziteekeko n'ez'abayimbi abalala tubeere nga tuyimba celebrating olw'obulamu bwe yagaana okukaabakaaba kusegede omuntu atali principal era naffe twakoze bwe tutyo so kati akyali mu funeral home bamututemulago ne bamugyayo ne bamutwala mu funeral home kati gyali gyakumirwa gyagenda okuva ate olunaku ndowooza olw'enkya amuleteko wano amalewo ennaku bbiri alina okutuukako ku national theatre ate gyanaava agenda asabirwe mu church abagambye lubaga onaava e lubaga ate agende mu kyalo
asuleyo tumuzike ku lwokusatu. Okay. Inshallah. Atoyanziza nyo haji toyanzege. Mpozi balabi nabo basibirire ntande ntonotono ngabo sibiride famire y'omugenzi. Abalabi mwenera nchida muntu kino chakulabirako. Kino cha wete sete sotya. Wekuwa mutibu wete sete sotyo imiri dotya. Osala. Osadaka. Toba, towairiza. Torumya mikwano jo. Kakati ebyo. Jemini mukagamba. Singono okole ebyo. No sadaka, no sala, no okolashi. Oja kubiranga jemimu eminu njojo gena kusikane wa Allah wo. So musale. Abasaba musabe. Temuba. Atete muwa ili zate temunye zaba namu. Nye chitalo nye cha hako katolu wama. Chitalo nye.